abakulembeze b'abavubuka wansi wa Interreligious Council baade ntamiruka w'okubangula abavubuka ku ngeri gy'osobola okwekulaakulanyaamu ko n'okussaawo emirembe nga bayita ku nkola eya e-dialogue wabulanga mbadde mwetabiddwamu n'abakungu okuva mu kitongole ky'ekikula ky'abantu. Kamishona avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka n'abaana okuva mu kitongole ky'ekikula ky'abantu Mondo Kyateeka ategeezezza nga gavumenti weeteekawo enteekateeka z'okulaakulanya abavubuka eziwerako wabula bannabyabufuzi ne baziyingizaamu ebyobufuzi ekiviirako n'abavubuka obutazikenyulwamu. Biva ku bakulembeze ab'ebyobufuzi abagenda ne bafuula programs gavumenti z'etaddewo ng'ekintu ekirina kala ate nga ffe abazidizayininga programu zino tezirina kala. Kyokka n'agamba nti kikadde abakulembeze b'enzikiriza okwongera amaanyi mu kubuulirira abavubuka mu ngeri gye basobola okwekulaakulanyaamu awamu n'okusaba emirembe wano mu ggwanga. Abasiraamu babeera mu ki? Mu mizikiti. Mubeeramu abantu bangi. Singa obakubayo akagambo n'obagamba bannange ensi kukola si kuyomba abantu ne beevaamu ne beebeereramu nga bwe mwogera ennaku zino okwebeereramu kijja kubayamba. Olw'omukaaga tubeera n'aba 7th day nabo baba bamintinga banki bangi. Ku Sande tulina abakristaayo abakatoliki. Jessica Naruga omukungu okuva mu kakiiko akataba enzikiriza ka Interreligious Council ategeeza nga abavubuka balina okwenyigira butereevu mu by'obufuzi ko n'obukulembeze wabula ebyo birimu emirembe. Kisookera ddala kiba kitegeeza nti be bagenda okusalawo naye banaasalawo batya basazeewo batya naye bagenda okusalawo ekyo ba twagala okukiki kyoba tukikkiriza be basinga obulungi kakati bange basinga obulungi kiba kitegeeza nti be balina okusalawo bani abanaatufuga balina okwenyigira mu kufuga kubanga te bagenda okufugibwa so ekyo lwaki ffe kyetubakatako njoba nti benyigire mu buli kanyomero konnakakokufuga political participation buli kyokka ye ssentebe w'akakiiko k'abavubuka wansi w'olukiiko lwa Interreligious Council Abdul Nasser Magezi ategeezezza nga bakola ekyamaanyi okulaba nga babuulirira abavubuka ku mitendera egy'enjawulo wabula n'akubiriza abavubuka okwenyigiranga mu bukulembeze obusobola okukyusa obulamu bwabwe. Essaawa zino amasinzizo maggale naye abavubuka bano bajja gye tuli ne tubabuulira nti eggwanga lino terigenda kukoma leero eggwanga likyagenda mu maaso tubeerenga abasambi b'omupiira oba bannabyamizannyo bannabyamizannyo munnabyamizannyo mulungi olumuwangula bwe bati ekiba kiddirira kiba kukkiriza nti bakoze eki bampangudde ate nakkiriza omupiira omulala ogunaddako. Ronnie Bulegeya, Kura Dream TV.